Yigwa Luganda mugabo tikide. Mikwano ya fabalu unji. Mbandiriza mkatundu kafaka Yigwa Luganda mumaulile kafaka butikide. Bukede One, Bukede TV, Enganzi. Tutu nulire mpandika Luganda entongole. Nenga tucha tunulira. Ensirifu, nga neri muku matavi. Obechi muku kubiti. Bia ensirifu vietu ogerako. Ensirifu, obe nukta zetu itanampa wengwa. Tulaba amateka gazifuga. Ino lele teka liye tulina ligamba. Ntinampa wengwa. Tusobola okujiwa angala. Tusobola esobola okukula embere dobozi eriwangala. Dobozi eriwangala katugambe A. E. Yi. O. Wu. Singa wabera wo obwetaavu. Okugeza. Kyentegeza. Namba wengweno wa ne ya bwebati yegatiddwa ko nsirifu ndala bwe negatibwa ko nsirifu ndala atekyo tujja kukinyonyola mu mbeera yakyo nga bwe kinaaba kize naye bwe ewandiikiddwa ku bwayo yokka ne ya ku bwayo yokka nga waliwo okuwangaala okwetaagisa tukkirizibwa okuwangaala katugambe wasa ne wasa wasa ukuwatisa eh omanu ya wasa kono oba wasisa kono yesa ya yisa ne yisa yisa yise mere jise mere oba yise mere nga yola ne yola ne yenga eteka lino liko makumbera nga edobozi eridiri edobozi lino iwane ya wa oba ya tiriegatiddwako nsirifu ndala bwana bera wo bwetavu obwokuwangala nga wayegatiddwako ne nsirifu endala tujja kukibabulire yo maso naye wano titunda bakukituukako era teeka lye tuba tubeera nalyo ligamba nti tubeera baddembe okuwangala bwe kiba kyetaagisa kunampa wengwa nga tiyegatiddwako dobozi ddala mwebale nnyo Yigwa Luganda mugabo tikide.